Mama sina bitambo. Mama sina bitambo. Abatuuze ku kyalo Bisaka North mu muluka gw'e Nakivubo mu ggombolola y'Ekitimbwa e Kayunga bakedde kuva mu mbeera ne bamenya ennyumba ya mutuuze munnaabwe Fred Anyire nga bamuteebereza okutta mukazi we. Abatuuze balumiriza omusajja ono kukakana ku mukazi we Akik Mangadalena n'amutta oluvannyuma n'amuziika mu ssamba y'ebikajjo. Badde ndi awo ssaawa ng'emu Denesi n'addamu n'ankubira n'aŋŋamba muganda wo afudde, mpulidde ebiwoobe n'enduulu nga kirabika bamuzudde gye baamuziika. Mama mufu, mama mufu. Bandi lwaziza mama natujjanjabako nasigala nga mulamu n'ekiruma okuba mama mufu, kiruma okuba mama mufu. Mama yatubeerangawo, mama natujjanjaba mama. Ono mu ngeri y'okubuzaabuza teyakomye ku kyakumuziika kyokka wabula kungulu yasimbyeko ekitooke. Tulina obulumi bw'amaanyi kubanga tuba tuwakana ng'agamba mbuzi n'olwa tukakasiza nga kituufu muntu. Ekitooke mambwe tayagala kumanyirwa, ewuwe tewamanyirwa, tewagenda yadde neiba. Jjukira n'ekiyamaani amuli wali mu maaso naye naye tamanyi ensonga ze. Kale sajja muzibu. Kyokka ekisinga okutiisa abantu bano nti ne mukyala we yasooka naye tamanyiddwako mayitire nga yazaawa atyo nga kati bagamba omusajja ono yandibanga naye yamutta. Naye nze nsooka kunenya abantu b'oku kyalo kwennyini. Anyire yasooka n'abuuza omukyala eyasooka ne bamunoonya n'abula. Bano omukazi omukulu yabula mu ngeri gye tutaategeera. Obulumi bwa Anyire kutta omukazi era tulowooza l'omukazi owookubiri nga yamutta tulina obulumi era poliisi ekoze obyo obutajja naye. Kigambibwa nti omusajja ono yasooka kutta muganda we omulambo n'agusiba ku muti. Anyire n'addako n'atuga mukulu we n'amutugira ku kimwanyi n'amuwanika ne tulowooza mbu yamutuze. Buli kimu nga teri awaaba, complaina tewali. Batubuulidde nti omukyalo ono owookubiri naye yali yanoba oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya n'ebba wabula nga bamaze okukkaanya omukazi ono kwe kukomawo awaka kyokka ekyaddiridde kwabadde kumutta. Omukyalo ono baakwanaganira ku masimu. Omukyala n'ava Hoima n'ajja eno n'abeera madamu n'afuna akasomero ne bafunamu obutakkaanya ku kasomero w'abadde asomesa. Omukyala n'anoba. Omusajja ono n'akola kaweefube n'akomyawo omukyala. Naye bwe yakomyawo omukyala mu nnaku zino n'akola ate ekikolwa nga kino. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo kino Kamali Sylvester, omusajja ono okutuuka okutta mukyala we kyavudde ku ssimu ya mukazi okuvuga omusajja n'agikwata ekyabaviiriddeko okulwanagana. Yabatandika okulwanagana n'essimu eyo. Omukyala ono n'amukwata omusajja wansi n'amusika n'amunyweza. Ono naye n'amukuba ekikondo bwe yasulamu yamukuba ekikondo ku mabeere. Omukyala n'agwa wansi awo yatandikira ndowooza kufa kwe. Olwamala okufa n'amuuza mukunkulisi wansi mu kitanda n'amubiikako ebigoye. Enkeera yafa yamukuba lwa mukaaga lwamukuba lw'ataano n'amuziika ku bwesandi mu kibanja kye. Okugwa mu bufu bw'omusajja ono okusinziira ku ssentebe w'ekyalo waliwo omusawo w'ekinnansi eyamubbiddeko nti Anyire yagenzeeyo okumusaba amukwatira omuzimu gwa mukyala we guleme kumutawaanya kati ow'ekinnansi kye yakoze kwe kutemya ku ssentebe w'ekyalo. N'aŋŋamba nti olina osobola okunkuumira ekyama nti nsobola. N'aŋŋamba tonvaamu nonjogera. N'aŋŋamba sisobola okwogera. Omanyi nga mukulu Anyire yatta mukazi we n'agenda bamulwalawo gye yalundisa omukyala gye yalundisa embizi n'amulimba ati mpa tutunde embizi. Omukyala ono yagenda ewaabwe okulwaza mukyala maama we era ne batunda embizi eyo emitwalo 30 bakonzi azitwala omusawo Omuganda. Nga poliisi emaze okujja omusajja ono akwatiddwa era n'abakulembera okubatwala we yaziise mukyala we oluvannyuma lw'okumutta mu ssamba y'ebikajjo. Mu kusimawo omulambo gw'omukazi bagusanze ekitabudde abatuuze. Olw'obusungu abatuuze bakkakanye ku nnyumba y'omusajja ne bagikoonakoonako n'okuteekera obusisiro obubaddewo omuliro. Poliisi etubuulidde nga bw'etandise okunoonyereza ku ttemu lino. Poliisi twategezeddwako
era mangu ddala ne tugenda ku ground ne tuziikula omulambo nga tumaze okufuna court order. Mu kiseera kino omusajja ono atemeza amabega wa Mutayimbwa ku CPS e Kayunga ate gwo omulambo gutwaliddwa mu ggwanika okwongera okwekebejjebwa.